Ziro musanvu ziro emuchenda mukaga nkaga munana atano mubiri kujanja babadde bwa houses kati engeri obulwadde bwa Ebola je bukyase nnyo wano mugwanga waliwo n'omusawo omukugu yagambye nti mutuufu twetaaga okudda mu lockdown kati obulwadde bwa Ebola bukyase era butadde eggwanga ku bunkenke kati omuntu ne wabanga afunyemu obuzibuzibu abatuuze balowooza nti oyandibanga mulwadde wa Ebola kati kaakati nga tugenzeekaawo ebwayise Katogo zone enonono abaana abatemera wakati w'emyaka 11 n'emyaka 17 bebadde batambula ne batondoka ne bagwa wansi wakati mu masanganzira abaana baneno batondose ku saawa nnya ez'okumakya era baneno ne babeererawo ddala paka ku saawa 11 n'emu ez'olweggulo ng'abatuuze batya okubasemberera olw'ensonga babadde bava ejovu oba babimbye ejovu mu kamwa kati buli omu ng'agamba waali tetuyinza basemberera bandiba abalwadde b'Ebola waneno kwabaddeko omwategerekeseeko erya Leticia abala tebategerekese bulungi kati abagambibwa okuba nti bazadde b'abaana abaana okwabadde Anet na Roga oba Nalwanga ne Victor Tujunge bano basobodde okubanga bajja ne bagamba nti bana abaana baffe era tuletaaga okubanga tugenda nabo n'okubataasa bano basabira ku kanisa ya Deliverance Church na Bweru ate abaana attack yabakwatidde saidi zeyo bwayise Katogo zone wana abatuuze babagambye nadda temujja kubanga mutwala abantu abo tetunakakasa nti mwe bazadde baabwe oluvannyuma abasawo basobodde okubanga bajja ne bekebejja abaana baneno era mu kwekebejja abaana baneno bakizuddenga obulwadde bwa Ebola tebuliimu wabula nti bayinza okubanga baalidde ebintu ebitategeerekeka we batuuse batuuka ne bafuna ataaka eyo oba ne bawulyanga baweddemu amaanyi naye nga alipoota okuva mu basawo yalaze nti nno baneeno babadde balidde bintu bitategeerekeka eitha nga birimu obutwa oba ebirala kale embeera bwetyo bwe yabadde saidi eyo nze Ssegawa Mureshid.